Mwabale kwe kumira kumukutu kwa Ugandan Lifestyle. Amanya siga wa amoreshiti. Mbagala nyo ina jemsinzi ilo kubeira anga mungu berida. Mchala Zari Hassan. Onono, bagena maso no kubeira anga bakola omukolo. Gwanika. Baba wowa. Anomu amiwe, Shakib, Lutaya. Unako lwalira geze maso n'okubeera nga teka y'ebifananyi ebya nika yaabwe era waneno ngalaga omukwano omungi ennyo gwalina eri omwami we. Bawo ono wa myaka 3-2 ate ye Zari amunanga ali mu myaka 4+. Omukwano teguliko myaka. Ono mukyala alina abaana be yazaala mu Ivan Ssemwanga, abaana bakuze. Ne yasalawo okufuna olulenzi oluto okumunaazaako ennaku era ataddeyo obufaananyi okulaga omukwano gwalina omungi eri Shakib Alutaya. Kati Deus Ndugwa onono nga ye Grunade official amanya agakola sente oluvannyuma lw'akatambi okufuluma ku social media ng'ono kalaganga ku lunaku olw'ejjo olwokuna. Wageze maso n'okubeera ng'akwatibwa mu bitundu by'eyo Esseguku era ng'ono yabadde agenda maso n'okubeera ng'ayingira STM abakuumi abagendedde maso n'okubeera nga abamukwata era ono yagezezaako okuba ng'akola olutalo basobodde okubeera nga bamusiba emikono era ne bayita chairman kosa n'abalala. Kati ono yakwatiddwa abasinga obungi bageze maso n'okubeera nga bagamba nti omukazi yamukwasizza era nga omunanga bumanyi abantu abangi ate n'omuto gy'amanyi enkuba gyetonnya olw'okuba nti omuvubuka ono badde bamumanyi nnyo nga omusajja asinga okwettanira abashuga mami ng'ayagala nnyo abakyala abakuliriddemu ko mu myaka era ne bagenda maso n'okubeera nga bakimuteekako nti omukazi yamukwasizza. Kale ezimu ku nsonga ezagenze maso n'okubeera nga azimukwasa kati ffe gye tumanyi entongole okubeera nti yagezezzaako okubeera nga alwanagana n'abakuumi. Bwe yagezezzaako okubannyonnyola nti nze Grunade official ndi artist ndi muyimbi bo tebasobodde kubeera nga babitegeera era ne bamukwata nga balaga nti akyankalanya. Era amawulire amalala gafa mu ggwanga era United States of America. Omukulembeze wayo Joe Biden waliwo akatambi akagenze maso n'okubeera nga kafuluma nga nonno ono yagenze maso n'okubeera ng'agwa. Jukira ono ali myaka 8 eyo. Kati ku graduation eno yabadde awo mu Colorado ono yagenze maso n'okubeera ng'anogoka n'agwa wansi era nga guno si gwe mulundi ogusoose okubanga omukulembeze ono agwa ekigo. Mujukirako nawe yali agenda maso n'okubeera ng'ali nnyinyinyi era yagwa ekigo. Katakatami kaneno kagenda maso n'okubeera nkasaasaana ku mikutu migatta abantu newankubadde nti nno era yagenda maso n'okubanga alangirira nti agenda kuddamu okwesimbawo mu kalulu agenda obeerawo mu 2024. So ng'egagenda maso mu ggwanga kusanaawo emitala w'amayanja nze Ssegawa Mureshiti.